Wabaddewo okwanyisiganya ebisongovu wakati wa poliisi n'ab'enganda z'abantu abakwatiddwa mu kikwekweto ekikoleddwa poliisi ya Wamala ne Katooke mu ggombolola e Nabweru mu Nansana Town Council. Kino kiddidde poliisi okwata abantu abasoba 30 ne bagenda nga batambuza ekyalo ng'enkuba bwe bakuba ekinyiziza ab'enganda batuuse n'okukaaba nga bagamba nti abantu baabwe babadde babalanga bwemage. Bakira abamu poliisi bakwata ne baleka abaana baabwe nga bakaaba. Abakwate baadde basibibwa ku mpingo ne ku miguwa okwalemesa okudduka. Mbadde ntyaka n'akantu kwengendera ku mugwa. Kwengendera ku mugwa bannange. Siri mubbi bannange, nze bampita taata Bulenda. Nze bampita taata, mbadde sidduka, mbadde ntyaka n'akantu. Bannange naye lwaki muntu yaka ekisiraani bwe kitimu kama Katonda kyesifunangako. Abakwatiddwa kubaddeko n'omuzeeyi atemera mu gy'obukulu 7 ng'onajjiddwa mu bbaala. Ono akola mu lufula. Poliisi eganya okubaako kyeyogera ku nsonga eno. Kansala y'Owamala Godfrey Damulira asibye poliisi okwetegereza ennyo nga tennakwata abantu kubanga oluusi ekwatiramu abatalina musango. Kuwera ebikwekweto biri nnomo naye kyesikiriziganya nakyo ye muntu okukwata omuntu ng'abadde waka. Nekirala mbasaba nnyo basooke nga bayiwe ba gundi bambegala kuba balongoddwazi basigalayo ate abamu batambula ku ssaawa za kiro zino essaawa ez'okumakya bagenda okukwata babakolaeki baabeebasa n'essaawa ez'ekiro 6-7 ebikwekweto babikolenga nnyo ku ssaawa ezo. Sofia Nalule yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1. Njagala mumbulire etteeka nti omuntu talina kulya mmere kutta akaya.